Kyava kuki w'olunaku luno olwaleero akutuusiddwako omukulu Kayondo Ivan era nga ono yeddira mpologoma bw'atyo muzzukulu wa Namuguzi erwadda mu Kyaddondo. Kyava kuki empologoma okuyitibwa empologoma? Mukwano gwange ndi wano okugamba nti tuula olukukuzambugo, tuula olusirizantamu, tuula entitibwa kabotongo zatula ku mimwa, olwo tugende kalannamo ettooke ekkulu kerigenda n'omumizi. Okusookera ddala abeddira empologoma bano babeera bazzukulu ba Namuguzi erwadda mu Kyaddondo. Era bano balina omubala gwabwe ogugamba nti Namuguzi atambula masajja, Namuguzi akaabira kasagga, Namuguzi kyagaba tasaaga. Empologoma eno okuyitibwa empologoma era kyava ku nneeyisa yaayo, kubanga Abaganda beetegereza ensolo zino n'enneeyisa yaazo. Mu lulimi olw'edda ennyo empologoma eno yayitibwanga entale, era ly'erinnya eryayitibwanga empologoma. Kale nno ekigambo ekyo empologoma okugiyita entale, oluganda olwo lwali lugatta munnange Abaganda ko n'Abanyolo, oba oliawo n'Abanankole, oba oliawo n'Abatoolo, era empologoma bagimanyinga entale. Yensonga lwaki ne bano bazzukulu ba Namuguzi erwadda mu Kyaddondo batuuma erinnya Nantale, ng'erinnya lino liva mu muziro gwabwe oguyitibwa empologoma olw'obuteerabira linnya lya mpologoma eryasooka. Wabula olw'ebikolwa by'empologoma eno, kuba ye empologoma tekaaba munnange engango, kubanga engo weekaaba Abaganda bagamba nti engo ebeera ekuga. Kale nno empologoma eno bw'etyo naye eyina enkola yaayo, bw'ebeera nga waliwo ekintu ekinaagisala mu maaso munnange, nga ekintu ekyo eyagala okyolekeza obwanga, mwana wattu etandika okubeera nga ewuluguma, era kwe kwava okugamba nti empologoma ewuluguma. Kale nno ekikolwa ky'okuwuluguma kwe kwava okugiyita empuluguma. Empuluguma era erinnya eryo teriri mpologoma okusooka lyabeeranga impuluguma, naye kaakati Oluganda bwe lwajjanga luseeseetuka n'eyitibwa empologoma, naye ng'erinnya lyava mu kikolwa ekyokuwuluguma ng'eyitibwa empuluguma, naye nga so si impologoma. Nze Kanoonya Juma omulangira Nantatembeka afubutuka e Bukerekere eyo mu Busiro, ndi wano okujjukiza nti munnange gwe nayagala okwagira akanyomero kano, weereza ekifaananyi kyo oba oyagala kalangira mu bizinesi yo, leeta bizinesi yo tugirangire mu kanyomero kano. Ate nkujjukiza tuli ne mu kaweefube ow'okusondera olutambi oluyitibwa ennambika y'emikolo gy'obufumbo mu Buganda. Beera wa kisa tununule obuwangwa bwaffe, kubanga olutambi luno lwe lugenda okulambika emikolo gy'enfumbirigano nga bwe gyabanga edda wano mu Buganda. N'olw'ensonga eyo ebyafaayo by'ensi yaffe tulina okubimanya, naye gwe wenna n'atuwagira ayita ku +256 751 476 190, ennamba eyo eri ku WhatsApp ate eri ku mobile money. Ebyafaayo by'ensi yaffe eno tubimanye ne Ssaabasajja Kabaka empuluguma ya Buganda ewangaale.